Mukwano gwange ngenda kuwaako ku ddagala erigenda okuyambako. Eddagala eryo bwoba tosobodde ddifuna, mukwano ndirina. Sigenda kuwaali yonna bate ngenda kuwaako ky'osobola otandikirako in case tolinaawo ssente bulungi. Buli ku makya ogenda kunfunira amazzi agookya oba agabuguma, chai mwesonyiwe. Baako ebintu by'ovaako nga sukaali omungi. By the way, oba somuviirako ddala muveeko otandike okunywa omubisi gw'enjuki. Va ku sukaali, ebiwoomerera byesonyiwe. Va ku bintu ebinyogoga. Omwenge guno bw'oba ogunywa nagwo gupime. Bw'oba otera okunywako ku mukaka biki n'ebisigadde, ebintu ebimu byesonyiwe binafuya amaanyi. Va ku bintu ebikola ki? Ebisiika ennyo. Ebintu ebyo bw'oba obigasse wa Luganda n'ogattako emyaka kuba tukula tetudda mabega, tudda maaso. Then okwo kwogatta okuba nga wakozesa masturbation, omubiri guba gulina okunafuwa. Sooka tusooka twasonyiwa ekyenkya. Funira amazzi agabuguma. Otandika okuganywa akamazzi ago agabuguma, kirinza nno mulungi buli lunaku buli ku makya. Gwafune gafumbe, funa omubisi gw'enjuki oguseemu. Nfuniraayo cukamba. Tandika toteekako sukaali, simanya munnyo. Mugenda ne mu musala ate omutereddeko omunyomunyo omubisi nagwo si mulungi, gukutula. Musale omulyenga bw'ali. Bw'oba osobola osigako omubisi gw'enjuki sikulinaako buzibu. Tandika okumulya ng'onywerako amazzi agookya buli lunaku ku makya, chai muveeko, bw'ovaako ebyo oba ogenda ku kyamisana, obudde bw'ekyemisana. Awe together. Then, nfuniraayo emmwanyi. Osobola ogifuna n'ogigaaya. Gaayiramu omulondo. Bw'oba tolinaamu alusa, teekamu n'akatangawuzi. Kwata emmwanyi giteekeyo mu kamwa, teekamu omulondo, funayo n'akatangawuzi akatonotono obigaaye. Bw'omala okubigaaya, nywerako amazzi agookya. Buli ku makya, ky'okyosa okukikola ku makya n'olweggulo. Weba bibuze, funa pawuda mwali. Otekenga ku chai, teekamu akabisi, otandike ng'okunywa. Buli ku makya ne evening. Kakasa nti bisookayo mu lubuto. Awe together. Then, eddagala eryo bw'oba tolina, mukwano tolina. Doozi ya 200, akambe kaagwa. Sisalako. Eri gwe yakosa masturbation n'akukosa. Nakukosesa ddala. Olina obuzibu ku prostate, olina mu sukaali, olina mu pressure. Oinamu infection, oinamu bikabotongo, oyima ebikwatako n'ebitakwatako. Obeera nawo n'oyima, nga tome kugamba oyima nnyo, ekitali kirungi bw'ovaawo ogenda kutukira ddala. Manege gakuluma, otuya n'ebigere, otuya n'engalo, ebigere byo biwunya bw'ojja mu engatto. Omala ozina omugongo gukuluma, oba omukira gukuluma. Omala mangu toyunga, omukira gwaggwamu amaanyi tegukyali hard enough, tegukaluba kye guyina kuba gulebera. Tolwa mukazannyo, n'endowooza byo mbyeyogeddeko, n'ebirala. Ne bw'oba tonnamuvaako ne ng'oyagala omuvaako, ligenda kukolera ku 200. Awe together, 0755-99-621-2. Kubiraako mukwano ngenda kuwa saaviisi ennungi.